nje nina manjera mzikiriza na ane nukwati. Oh! Oruna kuulwari lwa sande. Kubala eyo mkuru kwa baita Eddie Kenzo. Gene itibwa mess esangi weri mmachi ndi. Waliwo akavulu obaka nkaite kapate. Akali kaba imbi abenja ulu. Ukavulu kano. Kwekwari kuteke doku imbi wawo mkuru kwa baita John Brock. Kawe wawo ne mnyuanyi wange nyo kwa baita Bibi Zanda. Mkono watani koku ima nga John Brock atoja ula. Kabala, Bibi Zanda agamba nti yajja okuyimba. Newe wao nga teyali mu mudu ziimba. Newe lwamaliriza okuperforminga n'avaawo. Nalekawo omusajja we gwatera otambula naye. Bwatyo nno agamba nti abasajja we bajja aba John Brock nga okosa ne John Brock. Ne babako obulabo obw'enjawulo bwe batuusa ku muntu ono. Konga kunyonyola ebintu binengeri je byajjamu kuba akudira mu luyimba taluomya. Aha, byaze bicho okutuuka kubanga omuyimbi akubwa okutuuka kwecho. Ekyakubeza omulenzi. Ono omulenzi abeera nange nnyonyonyo oliwengenda okuyimba mbeera nayo kitegeere. Kati Joe wabaddeyo show ku mes ku bala ya Kenzo. Nga John Brock jali. Nawe nga joli. Nga nange nina okuperforminga. Kati we twagenze ne bana balenzi bange wentera okugenda nabo. Nze nayingye ma angu okitegeera cause banzi jene wakanga saagala bantu te kumpa ku kitegeere nzoba yingi naye nga nze mpuli omutima teguteredde cause bwe tumala oyimba bulijjo tukiringamu awo ne tukiringa ne soka tulya kulayi ku kitegeera nenze nawulidde nga omutima guganye ne mbagamba omanye mwana nze kangende waka okitegeera Zanda bwe yazeeye waka bambide simu nga bamutegeeza nti munnewe gwe babadde naye ku bbala lye erimu erya Mese Makindye ebbala lya Kenzo tibaali bamukubye ng'era kigambibwa nti abaali bamukubye baali basajja ba John Brock. Nzera nengena nembalekayo nengena nempowo okitegeera kakati bagenza okunkubira simu ku machanti ate omulenzi bamukubye naye omulenzi ye agamba abamukubye yabadde ganga ya John Brock abazze na John Brock okitegeera ate mu kumukuba bamukubye bamubuuza Zanda aliwa bamukubye nga bamubuuza gwe nga bamubuuza nze bamufumita ebibuuso bamubuuza Zanda bamubuuza Zanda okitegeera ndoza nga balowooza nange nkye balowooza olw'okuba waali nange nkyaliwo mu kifo so nga nze nabadde navuddewo ndina waka neeba. Yeah. Omukuru gwe bakubye ng'ono yeeyita Bennett Ruffin yategeezezza nti yali yakamala okuyimba abasajja ba John Brock ne bayingirawo kati wulirira. Okay, nze bampita Nyanzi Live amannya go gwani? Bampita Bennett Ruffin. Kye kyatuuseewo? Oshe yabaddeyo ku mensi katona gikuba ne Zanda naye nga sho yadde ya mensi kati Zanda yasoose oyimba aba ne bayimbayimba kawozi naye John Brock yaddako katika John Brock yakidase n'abayalayo waba yamugiddeko kati wo nade nyumidde wakika bamanyi ntambula nnyo ne Zanda ya mensi ne ntuukaawo nagenza olya yono baogera kugwe nti yono olwamutuuseeko ne bamusongako omulenzi ono baamufumisa ebiso mu bulago ku mutwe mu mubiri mwenna mwenna mu mugongo nga naawe kennyini bw'omutunulako tayinza kukusanyusa omukulu ono gwe bayita Bennett Ruffin yategeezezza nti olwawadde omusongako ekyaddiridde. Umeya yogete wankuba yono yasongereko wankuba ne bankuba ne mbika pesi nalaka kunfumita fumi bambuuza Zanda nga bakubuuza Zanda aliwa Zanda aliwa bakumanya obeera naye bankubakubaawo ne bankufumita fumita kanina abantu basobola ttansa abantu abaliwo balowooza bakuba mubbi abantu bo babadde balowooza nti balikuba mubbi nga basobola ttansa nga ate bakuba bangi kati olwamaze awo bakuyambe batya okutuuka mu ddwaliro gy'oli kati bantu ayize ku booda ddwaliro ki gy'oli baita kasura diyo aneno kuchambuka kukalenda kwese ya soso kunta asafu ya jeo pisto minga saja ade wachia wakubila wachia mara puta busi kakati wagude omu sango kupoliso waneda wani wagude omu sango kukutu sako kwa galo kuta na kukude omu sango wadengo msango guno bagugudde ho John Brock we bamuyiso kugenda ku polisi yakato ya ganyo genda na buno ne sawe no wenjogerira tanna genda yo naye waneno techaganye mwana mlenzi Bibi Zanda naye kugenda mu studio nafulumiza John Brock akayimba mwana tubyokole ebyo sibirunye